Nkwanirizza nnyo nate ku byama by'abagagga. Olunaku lw'eggulo nno twayogedde ku kigambo kwewola. Twakirabye nti ssente mukozi. Muwulira enjogera egamba nti ssente yeekola ssente. Era twakirabye nti ssente minzaani ya busobozi bwo, era ebiseera ebisinga tugikozesanga minzaani ya bugagga. Ebintu bye tulina tusobola bulungi okubipimira mu ssente oba omuwendo gwabyo. Naye ate bannaffe abagagga bakimanyi nti teri kya muwendo kisinga linnya lyo ddungi na busobozi bwo mu kukola ssente. Abagagga bakimanyi bulungi nti ssente mukozi. Ssente osobola okugifuula omuntu omulala n'akwegattako ng'omukozi wo. Nga muteeseganyizza ensasula bulungi, osobola okugigulamu mashini eneekwanguyiza emirimu gyo. Okugeza, esobola okuba eggaali, esobola okuba emmotoka, tractor, pikipiki, oba mashini yonna gy'oba olabye eneekuyambako mu kutambuza emirimu gyo. Kati abagagga nga beewola ssente, kino kye bakulembeza nti weewola mukozi. Omugagga yeewola gazi ya mirimu ng'akozesa ssente. Era kuba bbanka zikimanyi nti kino abagagga bakitegeera bulungi, zibanguyiza nga bagenzeeyo okwewola. Ate nno abagagga era bamanyi okukuuma erinnya mu bbanka zaabwe. Naye bbanka zeekengera nnyo omuntu alina ebigenjererwa by'okwewola ebirala nga tebyekuusa ku kukola oba kuzimba by'alina. Era oluusi omuntu eyeewola yeegyalabye asasula amagoba mayitirivu. Bwe weewola ssente nga tolina mugaso, mwana wattu, ofuuka muddu. Bw'oba ofunye ekirowoozo oba obwetaavu bw'okwewola, weebuuzenga ensonga lwaki weewola. Ne abantu mubalaba nga n'emirembe gibaweddeko lw'amabanja ge baalya nga tebalina busobozi bugasasula. Bano nno bafuuka baddu ba ssente, era bafuuka baddu baabo abaazibawola. Ate buli lwe bw'osasula obubi ng'amagoba nago geeyongera. Eyakuwola ye aba akola ssente, ate ggwe oba ottulukuka ntuuyo. Omugagga tattulukuka ntuuyo ng'asasula ebbanja kubanga ssente ze zisasula, ssente ze zikola ssente, nga bwe nasoose okugamba. Kubanga omugagga akola ne bbanka endagaano ennungi, ne bw'akaluubizibwa mu kusasula, oluusi bbanka zimuwuliriza. Naye ggwe yeewola okola pate, tewaba nsonga n'emu gy'owa lwaki ebbanja likulemye okusasula. Tosobola kugamba nti abange pate omanyi teyanyuma. Naye ye omugagga aggyayo bujja bitabo n'alaga emirimu bwe gitambula, era n'alaga essuubi ery'okusasula. Omugagga amanyawo okusiga ssente. Omugagga teyeewola kwejalabya. Omugagga yeewola kukola. Gwe yeewola ne wejalabya ofuuka muddu, kubanga toba na kyakukola kirala okuggyako okutuyanyira ssente ze walya. So singa ssente oba wazisiga ziba ze zikola, so si ggwe. Wabula bo abawuza bafere tebafa ku busobozi bwo, bano bo batunuulira nnyo omusingo. Gulina okubanga gwa bbeeyi nnyo, era nga minzaani yaagwo esukkuluma nnyo ku bbanja lye baakuwa. Sinakindi bafuuyira kagalo zikuleme olwo kutwaleko omusingo gwo. Bw'oba ogenda okwewola, kimanye nti ssente yeyina okukola ssente okuzzaayo ebbanja, so si ggwe kutulukuka ntuuyo.